simanyi kyakola bannange. Simanyi kyakola nange nakufiire eno Saudi Arabia. Nalwala kuva gwa musanvu. Nalwala ndi mulwadde. Ndi mulwadde simanyi kirwadde kyankwata. Nsaba buyambi, nsaba oba kalifinisa kubaani. Yenna ali eyo bonna babaweereze message eno etuuke. Oba bannange ngenda kufa. Ekirwadde kinnumba sikyasise. Ku PROJOURN Media TV tubebaza yonna gye musinziira okubanga mwekuumidde ku mukutu ne ngamba nti subscribing, liking osobola okubanga ofuna updates ezigenda maaso mu ggwanga. Yes, omukyalo oyo amanyiddwa nga Modest Aisha ngenda kuba nkuwa amaloboozi ge embeera gy'ayitamu embi wali mu Saudi Arabia. Omukyalo ono yasaininga contract ya myaka ebiri naye yaakakolayo omwaka gumu ne wikisinga nya kusatu. Na ye embeera gy'ayitamu mbi nnyo ddala. Olw'ensonga nti omukyalo ono akubiddwa basiba bamukuba. Era mu audio jawulira nti bayina ekintu kye bamukuba ku mutwe n'awunga kati point waali oluusi ayogera ebintu ng'alinga atabitegeera okisegeera. Ye embeera omukyalo ono gy'ayitamu. So yavuddeyo ng'agala kubanga ba wabawaba muyamba era yegayiridde mukwano gwe amanyiddwa nga Babra amuyambe agamba aba embassy aba office bagezeeko kubanga bakola ki bamutaasa. Omanyi ebintu nga bino nga tekinnatuuka woto so yakitegeera kyovola banti bakadama abasinga abaana abasinga batuuka ne bagwa mu buzibu fene tudda mu kukaaba nenga omwana oyo yasindika obubaka ogezaako kubanga asaba obuyambi. Mutesi Aisha ono genda mwewulirirako bamaze ebbanga nga tebamusasula amaze emyezi musanvu ayina ekirwadde ekyamukwata basiba bamukuba era nga kati mission eriwo mukuba bubi nnyo bamuggyeko essimu gyakyalemedde. Ku PROJOURN Media gwe story eno sooka owulira omukyalo ono ebigambo bye liking, commenting, subscribing. Wajja kwa mwenda ngaina ko mweza abiri munya so mukazi yalina kintu nalina ku trade mu mutwe nga bonna buli muti era na mama wange yakusumulira awo nali nyamba dakatete kawa itikaka uko wonogo ndikira kurungi nali mweru nnyo nga nina kintu mu mutwe ku trade naye mama nga nakusumulira awo bili nga zina zijjudde kintu kakati nabagamba lwakuba mwe mwankwata bubi mugamba mu byenjogera sijja bikwatagana nabagamba omukyalo ono bwe natuuka wano yangamba mbwe yaterekera abakozi ssente era wano asente zange abeera nazo emyezi mukaaga n'alyoka asimpa nga buli bwe ngamba nti mpa sente ate engeri bwe nali omutya mu kiyumba nga ate atwala bubi ng'amutya bwe mugamba nti mpa sente zange akamuwala ng'alinga ayagala okunkuba kati nze nenfuna okutya mu mutima gwange kati era omulundi ogwasooka nzeokumpeere okuweereza ssente nabulira butunuulu nabiyingiramu n'alyoka aweereza ssente kati omulundi guno ogwokubiri zaawera emyezi mukaaga yagaana okumpa emyezi mukaaga yampako myezi ena ate nga sisita wange era yamukubidde essimu n'amubanja kati zino nazo ndala zemanja kati nakaweereza emirundi emeka ebiri kati guno ogwokusatu guno gwemanja omulundi ate kuba bwe mugamba nti sasa tilwaki oyagala ssente bikibiri olwava ne ku ludi gwe nali njagala ne mugamba njagala kubeerako n'essente wano endala yangamba olubeera nazo zaaki era zina ne bazisindika saasigazako wadde kikumi naye mbabuulira embeera gye nkoleddemu okumala lino ebbanga tamusobola nakukikiriza mbadde mukazi mugumiikiriza kale mukazi alinga aliko ekizibu kumutu agenda mukazi mata n'atabuka kwegamba naye omuntu okugamba nti mpa ssente zange ate ate okuziweereza lutalo osobola okutandika saawa zonna oziweereza gwa lubiri ebiri kuziteekako naye nga lunaku omugamba ne yeebaka n'agamba nkya luli bwe bityo kale ezo zembeera zembadde ntambuliramu.
twayogeddeko naye ekyo kiro ku WhatsApp group era eddoboozi lye lyasembyeyo okwogerako naye agoge maloboozi ge ng'atunnyonnyola atubuulira gye embeera gye yabaddemu. Naye nga omboozi z'ensi tuli omuwala ono ali mu Saudi Arabia. Yali mu Saudi Arabia. Baba, zicha joka nze simanyi kyakola bannange simanyi kyakola nga nakufiire no Saudi Arabia nalwala kuva gwa musambu nalwala ndi mulwadde simanyi kirwadde kyankwata nsaba buyambi nsaba obakalifinyisa kubaani yenna ali eyo bonna babaweereze message eno etuuke baba nange ngenda kufa ekirwadde kinnumba sikyasobola kusaasirya. Ate banguddeko ne bankuba zena nawunga nalaluka sikyategeera byenkola n'essimu yiino bagitwala era simanyi oba ofunye meseji eno giweereze ku bwangu ba n'essimu bagenda gitwala bambuziza essimu neengaana ne bakuba ne bakoowa kaakati bangambe bagenda kunkuba paka olwe nabawo essimu era ngenda giwa wakuba sigala tebagenda kunsita bannange simanyi n'okusa kyasobola ndi muyi banyambe abali eyo nze byankola sikyabitegeera natabuka omutwe baakuba omutwe ne kuzimba zena nfuuwa musaayi zena sina n'amanyi sina sikyasobola kukola naye bansika ne bansikambula ne bakusanga nga weebaseeko ne bakusika ne bakusindika eri ne bakola buli kimu buli kye baagala nugano baba bafuluma basibitiza ennyumba yonna zifuluma ng'ogenda kudduka nina okumalayo sente zaabwe bangula sente mbunzemba okujjako nga mba wadde sente jjukira mba banja emyezi gyange ena naye naziwagano zimpa bagamba bagenda zimpa nga nvudde wano nsaba buyambi baabu nsaba buyambi yonna gy'osobola kolanga bwe kisoboka meseji eno oba ogifunye nze bannaye na simanyi nalaluka simanyi nawunga bannange sibitegeera baakuba baakuba ne bakoowa buli wenjira bwe nti nga bakuba buli wenkyuka nga bakuba nga bankuba ekirwadde kye nalwala sikimanyi nalwala kuva mwezi guuguli sikyukako sikola kize na ndinga sekeretoni simanyi bannange nsaba buyambi bannange Babu, nsaba kunyamba. Babu, nsaba kunyamba. Bankubye. Nalwala kuva kwa musanvu. Paka saa zino ndi mulwadde. Naye obulwadde bunnuma. Naye, nedimyeko olwaliro nengamba kanyambale uniform banzeyo kampanye. Mukazi yagamba, nina okumala emyaka ebiri na signing okujja Saudi kukola kumala myaka ebiri mbu sajja kuzanya Saudi. Era yagamba, you come to play in Saudi. Nsaba onyambe osindike meseji eno oba ku kampani oba wawonna basobole okunyamba okunzija wano kubanga mukyala omwami yankuba ekintu ku mutwe n'empunga nawunga byenjogera sibitegeera nawunga omutwe oba bankuba kiki simanyi ne mmala ennaku bbiri nga soogera ne baazigaliza mu luumu namala kusindika meseji ku kasimu kali akati nyera n'essimu bagenda kuginzijako baafu nsaba buyambi n'essimu bagenda gitwala kati. Saba onyambe bankuba mwe bankuba mu kifuba mugongo wawubuli wamu sityoka ndi mulwadde sibula kukola zira nakoga naggwawo ndinga muti ndinga sekeretoni nsaba onyambe oweereze meseji eno awantu wonna asobole okuyatuwa okunzija wano kubanga sikyasobola kukola bankuba nawunga naye buli wempunga bwenti nga bagamba neekoza omukazi yaleeta n'ekiso nangeza mu bulamu n'agamba agenda kunzita mbu ni wanaanzita yangula sente ze mala zimalayo ndyokeze wano wakiri ajakomyawo omulambo era n'aleeta yaleeta ekisomo omwana oli yamutaasa kaakati naleeta makansu nagisala wano mu bulago era ninawo nebbwa naye bangamba nkole era nina okukola bangamba sajja kuzanya Saudi ate yagamba mbu omutima gwe mugumu mbu ate niwanaaba akoze ekintu kyonna teriyo kigenda kumutuukako mbu nno nina kumala wano myaka ebiri wadde obaafe naye namwegaya okuntwala kampani ne bangwako ne bankuba omusajja n'omukyala ne bakuba ndi wano ndi mulwadde ndi muyi naye simanyi kyakukola nyambe oweereze meseji eno awantu wonna nyambibwe nfulume ntuuke waka nga ndi mulamu